that's capturing their lives. And every power of darkness, every power of the devil, every power of demons, every power of sorcerers, of demons, of gods, the bad spirits, capturing their lives. They're using them. The spirits sleep over them. They're making them die. I command you, live the life. Live the life. Live the life. Live the life. In the name of Jesus. Live the life. Take the life. I break every spirit. I command every force. Live her life. Live her life. Live it. Live. Go in the empty world. In the name of Jesus. I command every demon, every power devil, every bad spirit, every casting, every bad cast, every bad spirit. Live. Live the life. Live the life. Live a life. In the name of Jesus, I command your healing. I command the power to leave you. The power to leave you. The grace to release you. Let there be a release. Let there be a help. The grace of God come to your life. Be released. Be relieved. Be washed. Be redeemed. Be helped. Be redeemed. Be established. Go forth. In the name of Jesus. Amen. Clap your hands today. Clap for Jesus. You are released. I command fire to burn everything in your life. I command fire to burn whatever is in your life. I command fire to burn fire, to burn demons, to burn machini, to burn lubali, to burn every ritual, to burn whatever is happening in your life. And I command whatever is in your life to leave you, to lose you, to deliver you, to go today. In the name of Jesus. Clap for Jesus. Yesu Kristo yasugira obavuye mukama. We bring this anointing before you as they honor it to you. And we pray, Lord, let the anointing from heaven that you spoke about. Jesus said to it that has not taken me to preach the poor good news. Let that which has not anointed on Jesus be released to you. I pray for your grace to be upon it. And it shall come to pass. Let everybody anointed. Let their lives be transformed to become a different person. To become a different person. As it was on Saul when he was anointed. And he became a different being. And he prophesied to those who are prophesying. And those who
ne bagamba ne Sawulo kati ali omu ku bannabbi. And they said even Saul was among the prophets. Leka ekyo kibeere ku mukazi oyo. Let it be upon that lady. Leka ekyo kibeere ku musajja oyo. Let it be upon that man. Kibeere ku mulenzi oyo n'omuwala oyo. Let it be upon that man and Bwe woman. tugenda okusiga amafuta gano Mukama. We're going to anoint today. Ababadde n'endwadde leka zikomaawo. Those who had sickness, let it be released. Ababaddeko emizimu leka gibaviireko ddala. Those who had demons, let it be released. Ababaddeko ebikolimo leka bimenyeke. Let those who had curses be released. Ababaddeko ebikoligo leka bikutuke. Let those bondages be released. Ababadde n'enzigi eziggala leka ziggule. Let those who had to close doors be opened. Ababadde abakyayibwe baagalibwe. Let those who are hated be loved. Ababaddeko rejection emenyeke. Let those who had rejection be broken off. Ababaddeko ekyoyo ky'obwavu kibatte. Let those who had the spirit of poverty released. Ekyoyo ky'obutafumbirwa kibatte. The spirit of not marrying, getting married. Ekyoyo ky'obutazaala kimutte. The spirit of getting married. Ekyoyo ky'obutakkirizibwa kimutte. The spirit of rejection release you. Ekyoyo ky'obusiru kikutte. The spirit of stupidity release Buli you. agenda okusigibwa amafuta gano. Everybody going to be anointed today. Leka ebibyo bikyuke. Let everything of yours change. Leka emizimu gikulengerere wala gidduke. Let the demons see you from above and run off. Abalabe bo bakulengerere wala badduke. Let your enemies see you and run out. Bajjirenga mu kkubo limu. Let them come in one way Baddukirenga mu makubo musanvu. and they run in 7 ways. Leka feva ya Katonda ekubeereko. Let the favor of God be upon Buli you. yonna gy'onootambuliranga. Wherever you move from, Leka okkirizibwenga. let you be Leka accepted. oyagalibwenga. Let you be loved. Abamu bakwagale nga tebannakulaba. Let people love you before they see you. Bakuyaayaanire. Let them be seek you. Oyaayaanire mu society. Let you be loved in society. Ekika ky'ewammwe kikussemu ekitiibwa. Let people you clan for grace you. Abaakugaana bakukkirize. Let those who rejected you accept you. Abagaana bakunoonye. Let those who refuse to seek Leka you. amawanga gakunoonye. Let nations seek you. Nangiridde feeva. I declare favor Obulamu bwe mu linnya lya Yesu. in your life in the name of Jesus. Era endwadde nzigamba. And a death disease Temukwatangako oyo Mukama gwe yafukako amafuta. never touch the anointed one of God. Accident nzisazaamu. I cancel every accident. Accident ez'emmotoka. Accident of cars. Accident eza booda. Accident of border borders. Ez'amasannyalaze. Of electricity. Ez'omuliro. Of fire. Ez'omubinaabiro. Of bathrooms. Neza heart attack. And of heart attacks. Zisaza mu linnya lya Yesu. I nullify them. Era leka Mukama akuwangaaze. And may God make you longer. Akukusa obulamu mu linnya lya Yesu. And maybe satisfy you with life. Mukama asanyuse omutima gwo. May God rejoice your Mukama heart. akwe by'osabira. May God give you a Mukama akwe by'oyagala. May God give you a to Ekyo passport. nkirangiridde I declare ku that mafuta gano. it is anointing. Era leka buli gwe tugenda okugasiiga. And let the person being anointed. Essaala eno Let this prayer, ebeere essaala ye let be your prayer. mu linnya lya Yesu. In the name of Jesus. Yesu mukubire engalo nga ziwera. Clap for Jesus. Kumpi nawe Yesu, kumpi nawe, olwaliro kumpi nawe Yesu, kumpi nawe, nawe yimba kumpi nawe, kumpi nawe Yesu, kumpi nawe. Waberewo abayamba abaana baveewo. Bwe bamala okusiga ng'ovaawo, bwe bamala okusiga genda olola bano waberewo abayamba. Ogolole Mukama. Ogolole.
omwezi guno Katonda akutunuulire. Mukama akola ebituuka abikole mu bulamu bwo. N'abatemba ganya okwenyiga. Yes,
wano mu maaso. Move as you draw close here. Tandika okutambula nga jja wano mu maaso. As you draw close here. N'okusookera ddala abalwadde n'abalina ebizibu mwe mba musooka mu maaso. Firstly, for people who have problems. Abalwadde n'abalina ebizibu mwe mba musooka mu maaso. Those who are sick and have problems. Abalwadde n'abalina ebizibu mwe mba musooka mu maaso. Those who are sick and have problems. Abalwadde n'abalina emitawaana. Those who are sick and have problems. Ba Asha mwetegeke. The ashes, prepare yourself. Ba Asha bali wanjagala okulaba emikono gya ba Asha. Let me see the ashes. Abagenda okuyamba abantu. Those who are going to help people. Ba Asha be baliwa. Where are the ashes? Mumpubireko mbalabe ba Asha mubeeko. Where to be the ashes? Obanga oli Asha mpubiraako. Where to be the ashes? Ozanna ozanna moyo wa Mukama ozanna ozanna moyo. Ozanna moyo wa Mukama ozanna moyo. Ozanna ozanna moyo wa Mukama ozanna ozanna moyo. Ozanna moyo wa Mukama ozanna moyo. Ozanna ozanna moyo wa Kabaka ozanna ozanna moyo. Ozanna moyo wa Mukama ozanna moyo.
kabaka yango wa mukama kabaka yamba sangura maziga sangura maziga sumurula masile sabarima Oh,
emikono giri waggulu imbugambe okowoole wange okowoole omuyitanje ate omugulire gambe omuyita wama kabaka wama tata wama mukama teka emikono waggulu tomala budde tandika okutegeeza katonda ensonga yo nambye teka emikono waggulu ku ddoboozi erya waggulu ngolinga gy'oli nti wano gw'oliwo weka tandika okutegeeza katonda ensonga yo Tell God your issue. nambye eddoboozi nga liri waggulu ddala nga gy'oli nti oliwo weka wano Raise up your voice. yogera naye ng'amulabako Tell him as though you seek him here. nambye eddoboozi libeere waggulu Let your voice be heard. nambye eddoboozi libeere waggulu Let your voice be heard. nambye eddoboozi lisituke Let your voice be louder. waggulu ku ddoboozi lyo Let your voice be louder. on the top of your voice Waggulu kutika eddoboozi on the lyo. top of your voice Kutika eddoboozi lyo. yogera nga Battimayo bwe yayogera Speak like a numbered man speaks. Battimayo teyayogera mu kaama Bad man didn't speak in secret. Battimayo teyayogera mu kaama Bad man didn't speak in secret. Battimayo yaleekaanira waggulu Bad man spoke louder. n'agamba yesu omwana wa dawudi onsaasire And said, Jesus, son of Nazareth, yesu omwana wa dawudi onsaasire son of David, have mercy on me. yesu omwana wa dawudi onsaasire Son of David, have mercy on me. yesu omwana wa dawudi onsaasire Son of David, have mercy on me. ne bagezaako omusirisa They tried to shut him down. n'agaana And he refused. naawe olina ebigezaako okusirisa And they tried to refuse naawe him. olina ebikutiisa There is something is refusing olowooza you. nti neyiba anaawulira You think the neighbor will listen. neyiba naye alina ebibye The neighbor has his own concern. neyiba ayogera bibye Neighbor speaking his own. neyiba ayogera bibye Neighbor speaking his own. neyiba tali ku bibyo Neighbor is not on the issues. tegeeza mukama kyoyagala kolere Tell God what you want him to do. musabe kyoyagala kolere Ask him what you want him to do. anjulira ensonga yo Tell him your issue. ebyetaaga okwenenya weenenye What you need to repent, repent. ebyetaaga okwetukuza weetukuze What you need to cleanse, you cleanse. ebyetaaga okwenenya weenenye What you need to repent, you repent. ebyetaaga okwetukuza weetukuze What you need to cleanse, you cleanse. kubanga bayibuli egamba The Bible says katonda tawulira ssaala y'ababi God doesn't hear the prayer of we everyone. weetaaga omugane mukama amusobe If you need forgiveness, kino nze nakikola obubi in the second, leka akulire ng'okyogera let me hear you speak. leka akulire nga weenenya Let me hear you leka repenting. akulire nga weetukuza Let me hear you cleansing. leka akulire ng'omukoola Let me hear you calling him. mugamba ayingire mu nsonga yo Tell him, let me enter your mugamba issue. ayingire mu nsonga z'amakaago Let him enter the issues of your family. ensonga z'emirimu kyo The issues of your workplace. ensonga z'obufumbo bwo The issues of your marriage. ensonga z'abaana bo The concerns of your children. ensonga za sikulu fees The concerns of your school fees. mutegeeze Tell him. katonda waffe yeetegese okuwulira God is ready to listen. yeetegese okuyamba He's ready to help you. yeetegese okutaasa Ready to redeem you. yeetegese okudduukirira Ready to run to you. yeetegese okuwonya Ready to release you. yeetegese okusumulula Ready to release you. tandika omugambe Tell him. tosirika busirisi Maybe when you're quiet, nambye tosirika don't just keep silent. yasamya akamwa ako Raise up your voice. tegeeza katonda ensonga Tell God your concern. ayi mukama Oh Lord, ayi mukama my God. taata wulira Father, listen. taata wulira abantu bo Father, listen to your taata people. wulira abaana bo Listen to your taata children. wulira abaana bo Listen to your children. taata wulira abaana bo Listen to your taata children. wulira abakulaajanira Listen to the prayer. taata wulira abakaabirira Listen to the cry. taata wulira abakuyita Listen to those calling taata you. wulira abakusaba Listen to those calling taata wulira you. ensonga zaabwe Listen to their gwe issues. mukama katonda You God alone. ajjawo binaye You take the paths. ajjawo binaye You take away the paths. ajjawo binaye You take away the ajjawo paths. kinaye ky'omukazi oyo Take away the path of that jjayo lady. kinaye ky'omusajja oyo Take the path of that man. jjawo kinaye ky'omuwala oyo Take the path of that woman. jjawo kinaye ky'omulenzi oyo Take the path of that boy. jjayo kinaye ky'omwana oyo Take the path of that jjawo man. ayi mukama Take away, oh jjawo Lord. kinaye ekyo Take away that path. mukama jjawo kinaye My God, take the path. jjawo ekigenge ekyo Take away the jjayo leprosy. ekiswala ekyo Take the shame. jjayo ekyo ekiswaza Take away that shame kijje mu bulamu bwe that's in our life. kutula ebikoligo Take away the curses. mukama kutula ebikoligo God, take away the leprosy. kutula ebikoligo taata Take away the curses. kutula ebikoligo Take away the kutula bondages. ebikoligo
Take the bondages, Lord. Simulisa eddogo. Take away the dream. Menya Take away eddogo. the sorcery. Menya ebikoligo. Take sorcery. Era mu kadde kano. My God, today, Ndagira buli mu nsimu. I command every demon. Ndagira buli mu nsimu. I command every demon. Ndagira buli mu nsimu. I command every demon Okubadde ku bulamu bwo. that was on her life. Ndagira buli mu nsimu. I command every demon. Ndagira ebyokola. I call the spirits. Ndagira ebipali. I tell the Ndagira curses. ebifiini. I call every Ndagira feeling. eddogo. I call the Ndagira sorcery. ebisiraani. I take the Ndagira curses. ebikoligo. I command the Ndagira buli curses. mu nsimu. I command every Okubadde ku demon bulamu bwo. that was on her Ebadde life. byakusiraanya. What I take it down. Yakwata obulamu bwo. And they get it right. Yakwata amaka go. Come to your family. Yakwata obufumbo bwo. Come to your marriage. Yakwata abaana bo. Come to your life. Yakwata olubuto lwo. Come to your wife. Ebyagala olubuto. Yakwata emirimu gyo. Yeah. Biragira. I command it. Biragira. I command it. Leave. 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 Ayo. Genda. Genda. Obulamu bwe. Obulamu bwe. Fire. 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 Muliro. Biragira. Ekyakwata obulamu bwo. Kikyo kigenda. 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 It's going. Kimuta. Kimuta. It's going. Ngambye kikuta. I call it's going. Ngambye kikuta. Ngambye kikuta. Ngambye kigenda. Ekimala kimala. Oswadde ekimala. Obonyebonye ekimala. Okaabye ekimala. Oswadde ekimala. Osekereddwa ekimala. Ekyakwata obulamu bwo. What comes to the life? Kiragira. I command it. Mu linnya lya Yesu. In the name of Jesus. Kiragira. I command it. My God. Mu linnya lya Yesu. In the name of Jesus. Emikono giteeka waggulu. Raise up your hands. Ab'emizindalo mugitereeze mutumenya. My God. Mu linnya lya Yesu. In the name of Jesus. Emikono giteeka waggulu. Raise up your voice. Teeka emikono waggulu. Raise up your hands. Saawa mbaya sasa. It is time enough. Saa mbaya sasa. Enough is enough. Saa mbaya sasa. In the name of Jesus. Ekimala kimala. Chimala chimala. Akadde keekano. This is the time. Setaani bumukeeredde. The devil is Ebibadde accomplishing. bikutulugunya. What was torturing Ebibadde you? bikubonyaabonya. What was afflicting you? Ebikwebakako ekiro. What was sleeping on Ebyagana you? okuzaala. What had failed to live? Byakwata emirimu gyo. What had caught your life? Byakwata amakaago. Byakwata amakaago. It had captured your family. Byakwata amakaago. It captured your family. Mu linnya lya Yesu. In the name of Jesus. Mu linnya lya Yesu. In the name of Jesus. Byakwata amakaago. Ebyakwata obulamu bwo. What captured your life? Just stand there maybe. Teeka emikono waggulu. Raise up your hands. Teeka emikono waggulu. Raise up your hands. Teeka emikono waggulu. Raise your hands. Ddamu ebigambo bino. Say these words. Gamba nti ayi Yesu. Say, oh Lord, Olwaleero Lord, today nzize mu maaso go I come before you nga nkwegayirira. as I beseech you Onsaasire. to have mercy on me, Onsonyiwe to forgive me ebibi byange byonna all my sins bye nakola that I did okuva mu buto from my childhood kutuusa olwaleero. until now. Binsonyiwe byonna. Forgive me it all, Ayi Yesu. oh Lord. Era olwaleero And today menya I break endagaano zonna every covenant ze nakola ne Setaani that I did with the devil mu kumanya in ignorance, ne mu butamanya, and in ignorance, ze nakola nga ntegedde that I did knowingly, ne ze nakola nga sitegedde, that I did unknowingly, ze neekolera that I did myself, n'ezo ze bankolera. and that's what I've done for me. Olwaleero Today, endagaano ezo zonna all those covenants, zimenya, I break them down, zimenya, break them out, zisazaamu, I nullify them, zeekutulako. break them off. Sikyali kitundu ku zo. I'm no longer part of them, Era ndagira and I command buli muzimu gwonna every demon oguba ne that gunjooga was afflicting me, nga gusinziira ku ndagaano ezo. coming from the covenant. Olwaleero Today, nkulagira I command you, nta leave me, nta leave me, nta release me, fuluma leave me, fuluma obulamu bwange, live my life, fuluma obulamu bwange, live my life, fuluma obulamu bwange, live my life, fuluma amaka gange, live my marriage, fuluma abaana bange, live my children, fuluma emirimu gyange, live my marks, fuluma obuweereza bwange, live my fuluma ministry, obulamu bwange obw'omwoyo, live my spiritual fuluma life, ebirooto byange, live my fuluma dreams, ebyange. live my things, Ta live, genda go, genda go, mu linnya lya in Yesu.
In the Muri linnya lya Yesu. in the name of Jesus. Kati emikono giteeke waggulu. Now raise up your hands. Emikono giteeke waggulu. Raise up your hands. Kitaffe atagwawo. Everlasting Father, Mukama ow'ekitalo. God Almighty, Omugagga w'ekisa. you are rich in glory, in mercy. Ajjudde okusaasira. You are full of mercy. Taata, Father, sa omukono gwo mu kifo kino. release your hand in this place. Golola omukono gwo ku bantu bano. Stretch your hand on these people Osumulule bonna beetaaga okusumulula. and release all those who need to be delivered. Abantu abamu ebyabakwata, Those who are captured, byakwata mirimu gyabwe. it captured their Waliwo works. abamu nga byakwata amaka gaabwe. Some of them captured their Waliwo marriages. abamu nga byaggala embuto zaabwe. Some it closed their wombs. Mukama ziggule. Father, reopen them. Waliwo abamu bye baakwata ebyenfuna byabwe. Some it captured their Mukama finances. jangu obasumulule. Father, come and release. Leka omuliro gwa Katonda guyiike wano ku ssaawa eno. Let the fire of God come now today. Leka omuliro gwa Mukama guyiike mu kifo kino. Let the fire of God come to this place Okwokya buli ekitali kya Bwakatonda. to burn any ungodly, Okwokya buli ekyakwata obulamu bwo. to burn anything that captured your Okwokya life. buli ekibadde kikaabya amaziga. Whatever's making you shed tears. Ne bwe liba ddogo ndyokya n'omuliro mu linnya lya Yesu. Oh, sorcery, burn it with Ne bwe fire. kiba kikolimo nkimenya ku bulamu mu linnya lya Yesu. Whatever curse, I burn it with fire. Nangirira okusumululwa kubeere gy'oli. I declare deliverance on you. Ekisa kya Katonda kikwateko. Let the blessing of God come to you. Omukono gwa Katonda gukwateko. Let the hand of God come over you. Amafuta ga Katonda gakome ku bulamu bwo. Let the anointing of God come on Katonda you. asumulula abantu leka akusumulule. The God who delivers people deliver you. Ekitiibwa kya Katonda kikwambale. Let the glory of God cover Nga bwe you kitakwambalangako. like never Leka before. omukono gwa Katonda gukome ku bulamu bwo. Let the hand of God come upon Ndagidde you. endwadde zikute. I command sickness to leave you. Nangirira okusumululwa. I declare releasing Amafuta ga Katonda gambale obulamu bwo. the anointing of God to come on Katonda you. asaasira leka akusaasire. May God have mercy on you. Mukama asaasira leka akusaasire. May God who has mercy have mercy Katonda on you. akwambaza ekitiibwa kye. May He dress you with His glory. Mukama akwambaza amafuta ge. May He dress you with His Mukama power. akwambaza amaanyi ge. May He dress you with His Ekitiibwa power. kya Katonda kyambala obulamu bwo. May the glory of God come on Katonda you. asaasira abantu akusaasire. May God who has mercy on people have Mukama mercy on you. asumulula abantu akusumulule. May God who releases people Katonda deliver you. asaasira leka May akusaasire. the God who deliver Twala you. ekisa kya Katonda ku bulamu bwo. Take the mercy of God. Toola ekisa kya Mukama ku bulamu bwo. Take the mercy of God. Toola ekisa kya Katonda ku bulamu bwo. Take the mercies of Nangirira God. okusumululwa gy'oli. I declare Nangirira deliverance. ekisa kya Katonda gy'oli. I declare mercies. Amafuta ga Katonda agasuuza. The anointing of Amafuta God. agasumulula. The anointing to Amaanyi deliver. ga Katonda agasumulula. The power of God to deliver. Gambala obulamu ku ssaawa eno. To come to life Mu today. linnya lya Yesu Omunnazaaleesi. In the name of Wonna Jesus. w'oliteeka emikono waggulu. Raise up your hands wherever you Gamba nti are. Mukama nkomaako. And say, God, come to me. Mukama nsumulula. Father, release me. Mukama nsumulula kyogere. Father, deliver Gamba me. nti Mukama nsumulula. Say, God, deliver me. Mukama nsumulula. God, deliver me. Mukama nsaasira. God, have mercy on me. Kyogere Mukama nsaasira. Say, God, have mercy. Mukama nsaasira. God, have mercy. Mukama nsaasira. God, have mercy. Nsaasira. Have Mu mercy. linnya lya Yesu Omunnazaaleesi. In the name of Kyogere Jesus. Mukama nsaasira. Say, God, have mercy. Mukama nsaasira. God, have mercy. Kyogere ni Mukama nsaasira. Say, God, have Muleke, mercy. muleke waawo. Mukama nsaasira. God, have mercy. Kyogere ni Mukama nsaasira. Say, God, have mercy. Gamba Yesu nsaasira. Say, Jesus, have mercy. Yesu nsaasira. Have mercy on me. Yesu nsaasira. Father, have mercy. Twala ekisa kya Mukama. Take the mercies of Obulamu mu God. linnya lya Yesu. In the name of Jesus. Yogera ni Mukama nsaasira. Father, have mercy. Mukama nsaasira. Father, have mercy. Mukama nsaasira. Father, have mercy. Kyogere nti Mukama nsaasira. Say, God, have mercy. Yimirira, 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 yimirira. Yimirira, Stand up. yimirira, Stand up. yimirira. Stand up. Yimirira, muyimirize. Mumuyimirize, muyimirize. Kyogere nti Yesu nsaasira. Say, God, you have mercy. Yes! Yes. Whatever it is, Kyonna kye kiri. whatever it is, Kyonna kye kiri. I bring it to an end. Kireetera okukoma. I bring it to an end. Kireetera okukoma. Kikomya leero. Yes. Kyonna kye kiri nkikomya leero. It comes to an end today. Kikomya leero. It comes to an end Mu today. linnya lya Yesu. In the name of Jesus. Kyonna kye kiri nkikomya. Whatever it is that you Mu command. linnya lya Yesu. In the name of Jesus. Yogera nti Yesu nsaasire. Say, God, have mercy. Yesu nsaasire. Say, have mercy, Jesus. Ekimala kimala. Enough is enough. Kyogeddwa ekimala. It has been spoken enough. Olwaleero Today,
ntwala okusumulwa kwange, I take my deliverance. twala ekyamagero kyange, I take my miracle. twala ekyamagero kyange, I take my twala miracle. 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 ekyamagero kyange. I take my miracle. Leero Today, twala ekyamagero kyange, I take my miracle. kitwale, I take it. kitwale, I take it. kitwale, kitwale, kitwale. Take it. Twala amafuta agakitwala, Take the anointing. twala amafuta agakitwala, Take the anointing to twala receive it. amafuta agakitwala. Take the anointing to receive Linnya it. lya Yesu omwe Nazareti. In the name of Jesus. Teeka emikono waggulu. Raise up your hands. Gamba nti Yesu, Say, Jesus, olwaleero today lwe nsumululwa, I'm released. olwaleero Today lwe nsumululwa, I'm delivered. olwaleero Today lwe lwange, it's mine. olwaleero Today lwe lwange. it is mine. Teebwa, Be released. teebwa mu linnya lya Yesu. Be free in the name of Jesus. Leka Mukama akusaasire, May God have mercy leka on you. Mukama akusumulule, May God deliver leka you. Mukama akutaase, May God deliver you. Mukama atunulye amaziga go, May God, Mukama atunulye amaziga go, may God look at your Mukama tears. atunulye ennaku yo, May God look at your Mukama sorrow. atunulye ennaku yo. May God look at your sorrow. Toola ekisa kya Mukama ku bulamu bwo Take the grace of God in your mu life. linnya lya Yesu. In the name of Jesus. Amaanyi n'amafuta ga Katonda. The power of the anointing of God. Yes! Yes. Leka bikome ku bulamu bwo. Let it come to your life. Katonda asaasira, leka akusaasire. May God have mercy, have mercy Katonda on you. asaasira, leka akusaasire. May God have mercy, have mercy Katonda on you. asaasira, leka akusaasire. May the God have mercy, have Katonda mercy on you. asaasira, leka akusaasire. May the God have mercy, have Katonda mercy on you. asaasira, leka akusaasire. May the merciful God have Katonda mercy on you. asaasira, akusaasire. May the merciful God Katonda have mercy asaasira, on leka you. akusaasire. May the merciful God have Katonda mercy on you. asaasira, leka akusaasire. May the merciful God have Katonda mercy on you. asaasira, leka akusaasire. May the Lord have mercy Mu on linnya you. lya Yesu omwe Nazareti. In the name of Mu linnya Jesus. lya Yesu omwe Nazareti. In the name of Katonda Jesus. asaasira, leka akusaasire. May the God have mercy. Toola ekisa kya Katonda ku bulamu bwo. Take the grace of Toola God. ekisa kya Katonda. Take the mercies Mu of linnya God. lya Yesu omwe Nazareti. In the name of Jesus. Teeka emikono waggulu wonna w'oli. Raise up your hand. Gamba ayi Mukama, Say, oh Lord, ayi Mukama, oh Jesus, bw'asaasira, you has mercy. saasira, Have mercy. komaako, Come to me. gyawo kyonna, Take away gyawo everything. ekiswalo, Take away the shame. gyawo ekiswalo, Take away the mu shame. linnya lya Yesu. In the name of Jesus. Toola amafuta ga Katonda, Take the anointing of God. toola amaanyi ga Katonda, Take the power of toola God. ekitiibwa kya Katonda, Take the glory of toola God. omukono gwa Katonda. Take the hand of God. Yes, Yes. mu linnya lya Yesu. In the name of Jesus. Makata kurodobagoda barikababo. Yambala, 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 yambala. My God. Yambala amaanyi ga Katonda ku My bulamu God. bwo. My God. My God. Kyambala, Yes. kyambala, Take it. kyambala amaanyi ga Katonda. My God. My God. Yambala amafuta ga Mukama. My God. My Yambala God. ekitiibwa kya Katonda. My God. My God. Makata kurodobagoda barikababo. Yekete kurodobagoda My God. My barikababo. God. My God. Baasa kata My kurodobagoda. God. My God. My God. Bawurono mondiri ya baba. My God. My God. My God. Tebwa, Be free. tebwa, Be free. tebwa, Be free. tebwa, Be free. tebwa. Be delivered. Makata kurodobagoda barikababo. My God. My God. My God. Wonna wuliteeka emikono gwo. Raise up your hands. Gamba nti ayi Yesu, Say Jesus. ayi Yesu, Oh Jesus. ayi Yesu. Oh Jesus. Sembera wano, sembera wano. Come close. Wabere wanasembera, Come close. sembera maaso. Come close. Gamba nti ayi Yesu, Say, oh Jesus, gwasaasira, you has mercy. nange nsaasira. Have mercy upon me. Gwasonyiwa, You has mercy. nange nsonyiwa. Have mercy on me. Gwaddiramu abantu bo, You answers people. nange nziriraamu. Father, answer me. Gwayamba, You helps. nange nyamba. Father, help me. Gwasonyiwa, You forgives. nange nsonyiwa. Father, forgive me. Gwadduukirira, You come to the nange rescue. nziruukirira. Come to my rescue. Gwasangula abantu amaziga, You wipe tears away. nangange gasangule. Wipe my tears. Gwajjawo ebiswalo, You take away shame. n'ekyange kijeewo. Take away my shame. Mu linnya erya Yesu. In the name of Jesus. Amiina. Amen. Mukubire mu ngalo, mukubire mu ngalo, mukubire mu ngalo. Clap your hands to Jesus. Zikube nga weebaza.
Clap your hands thanking God. Zikube nga webaza. Clap your hands thanking Jesus. Gamba nti nkitwala mu linnya lya Yesu. Say, taking the name of Jesus. Nkitwala mu linnya lya Yesu. I take in the name of Jesus. Twala ekyamagero kyange mu linnya lya Yesu. I take my miracle. Twala okuwonyezebwa kwange. I take my miracle. Twala okusumululwa kwange. I take my deliverance. Twala amafuta ga Katonda. I take the anointing of God. Twala amaanyi ga Katonda. I take the power of God. Mu linnya lya Yesu. In the name of Jesus. Amina. Amen. Katuwulira. Now listen. Abantu abakulu mwenna muddeko emabega katono wali. Bambi mbegaine muddeko emabega wali. Mumpe space wali. Mumpe space. Give me some space here in front. Mumpe space wali. Give me space here. In the name of Jesus. Be delivered. Now listen. Bagambi muyongereko emabega katono. Abaana bali abato okuva ne nazze wano babadde bagumiikiriza nnyo nga bali wali waggulu. All the young children have been patient ever since. Mubawe ekkuba awo. Give them space. Yesu agamba nti muleke abato bajje gye ndi. Jesus says, let the young children come to me. Mubawe ekkuba. Give them space. Temwenyiga. Abasingako obuto mudde mu maaso. Abambi mu maaso abawambe emabega. Bambi bagumiikiriza paka essaawa eno. Nabo katubaweeko chance. Kumpi nawe. Kumpi nawe. Yesu. Kumpi nawe. Kumpi nawe. Kumpi nawe. Yes. Kumpi nawe. Kumpi nawe. Kumpi nawe. Yesu. Kumpi nawe. Ekyokubiri. Secondly, Mwe mwenna nga bwe muli wano. all of you, the way you are here, Tugenda kubasiiga amafuta mu linnya lya Yesu. we are going to anoint you today in the name of Jesus. Okuteeka akabonero ku ssaala gye tusabye olwaleero. To put a mark on the prayer we have made today, We are going to put a seal. a seal. Tugenda kuteeka seal ku ssaala gye tusabye olwaleero. We're going to put a invumbo on the prayer we made today. Nti ne bw'onooba ovudde wano Katonda essaala eyo agigoberere mu linnya That lya even when Yesu. you leave this place, you're going to follow it in the name of Jesus. Omwoyo omutukuvu agigoberere May the Holy Spirit follow it mpaka ng'agitadde mu nkola mu linnya lya Yesu. until He puts it to accomplishment in the name of Jesus. Era Bayibuli egamba n'abaamasaza bategeezebwe, And the prosperity is to be made known, n'emizimu gitegeezebwe, and the demons made known, ne Setaani ategeezebwe and the devil made known, nti takwatanga ku oyo Mukama we yafukako amafuta. that he should never touch the anointed one of God. Kati wulira, Now listen, oda egenda kubeera bw'eti. the order is going to be this way. Ngenda kusookera ku bana abato bonna tubasiiga amafuta. The young children be first anointed first, Kati mmwe abakulu nammwe mulyoke musembere. then the last to be. Badde nkusaba obeere mugumiikiriza a little bit. I request you to be patient. Tokola bya kiyaaye. Don't do anything that is. Bwe tumala okusiiga amafuta, After being anointed, weetowazeeko, be humble now. oddeko eri emabega ofuneyo eddakiika 3 osabe. And go behind and get 3 minutes and pray. Osabire ky'oyagala okubaako. And you pray for what you want to happen on your life. Tomala gafuluma bufulu. Don't just move out. Bwe tumala okusiiga amafuta, After anointing you, ddako eri emabega osabe. go behind and pray. Mwe abaana mubadde waggulu, kitegeeza mmwe mugenda kulinnya waggulu, muddeyo wali waggulu. You children will go back upstairs. Nze sirina buyinza bubasiibula, omusumba y'alina obuyinza obubasiibula. I have no authority to release you. It's the pastor to release you.